Gowasi watasi wajie waleke milimu Ubla mbugambati Umuka mamunji yeba yukuma Kulita yue wa mwewe Mulungo fobele kitie mulungu tinga Mulungo tukula wanguzi mulaseza avu Neda Neda mulungu neda Kane wasima toka kululi Atero zeyo Oyuvamu unja Kuvango tosora kuvanga Akabuyo kabusa Atoga mbodeyo chimengo ye Mukama Katonda Chigere chuzi unsa Nale mama Nye visiva nango Mukono guri Dali yadala avante mlongo Mlongo yaza Kuweleza mukama Kusukumile kuvanga ya singa Vyona Bulijota ambulia Kusoke nga ya kusikize Vyo vyona Mlongo tukwa gala nyo mfano Kwa gali za visinga Senya donagi mkwano Kama akume Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh Ima awe bali kuweleza Onamanya nedohozo mse Shira Na Sizdegida City Na Saudi Arabia Ima Ndohoza ya mgeribu etuko yomwala Ayafumbira msezi Tenyuzo genda ubaka wangulu gendeli Aba na mawala mwana Wakati ya magezi genyezo mwati kuduka yoku vayo. Evi agama atagenda kuchima ango ye. Ate vishinze wana iwe mafuni de gapu wetambulida. Nechi lalanti ndoza ya ngegende ya vana mawala mwana. Tinga tona kola chintu chona chona. Yendobera nubusungu mwondi. Nimba sababa mikwano toka kaninga. Osokolo uzengo mwundi ngoku vizoko tule. Olowoze senga wa mutima gobulunjo mutuze. Gwete njini wero woze mutima. Mugamena iti ntitengendo kola. Chija obate chija. Obula mbwa ngechivu tadewa. So mbwa kufanga yonyo kubula mbwa fi. Oyinzo kwa sobusungu. Nugenda no muto mwadi. Nolo alilo werele notandikuwa kumire mpeke. Sungu atova dewe kumi. Yosa wasajia wanutubala wabatu njiza. Bako levi ntevi tagasa, neba tuchovola, neba tukulachi. Nyebu nubwari mula mungu soko tuule gwenga gwewele uozi kito ugendo kola katila bajia tomera. Obusungu, tuloze nga mumu nundo goku hivinga tatina sara wote nchuchirala. Ema, na wote nchiku saba mkwano. Ema tabika kutamblanga na chivite kuwa tutia kwa gala katile ngele avantu vokenda mbabela na vijambi ya vitia. Kwa kutema funayo security juu tamblanga yutu kusava msari. Wande nooza yange Mr. Ema. Siga denze Shira and Saudi Arabia. Na yontu miranga. Njevali kukwami Ema. Sijia manyagu ogera na yenga. Ndi mwoliti zao. Nila ndi mgoverezi wa programu yu ya Uganda Lifestyle. So, wevali nyo tuweleza mkwano, wevali ledala, wevali tuya ambanga. Mbulimbela yu nano ugumiri abulichimu. Tubiraba na ye. Guinzo kuwa gomnondi guangogo sose kuyogera kuku waneno. Na ye nga, nyena kuyogera kunsonge yu mchalo yu. Oba mwebegu ya wasa yali mukamu nne chanyinzo kugamba kwe yensonga nti oyo mukyala bambi tali yeka nze mumpuli aje mpulidde mu ebigambo bi tali yeka aliko ekimutawanya chanyinzo kugamba wajiba mikolo baji mukola kodda naye ebyo byabadde apalapala nyambu simanyi mbu atadde yafuneyo obugoyi abantu baddukira mukagoye ka mukalimu naagera nayize yo jagenze ngodda bakujja mu ntana atengo ozamboka malo okuddayo bananga kano kulye yali adda nayenga omwana waffe we balemula bilira naye bananga nze byenso seko omujara arabika bamara domu eddagara Ata sora kufumbirwa musajia musezi.
nga tuti abasezi abalya n'abantu n'ogamba ofunye chance vaya tenu nga ndikanzire unone kubugoye olwoda yonga unda yonga bakola byengoja ne bakulinda ne bakulya waga oli musajja naye ogenze okaka obadde olonzi seseko oli mukusika bunafu lumi mugene kale ekyo kisajja ki kisajja kikulu kigalidde mu mmotoka mutekigera nekigalo ge kale batage mbu naye musajja ageze kulona mukazi we owete nsese nsegola basese ehiya aha naye nga amazima kugalidde oyo omukazi mama lomuroga kuonteje tuti hama wa sezi tosugula kudai ofunji chansi kutasa zao mbaku wanzi ebyada mbade nziruka misinde kubaburi yao sida yo banange oho mama nyabo adayo nani bubie vyange Ema jeba rekobla mbugamba chika nsuri wa mbunji weba rekueleza weba rekuwa na antalo weba rekuyamba wa antubambi siku sisi nisa meseji kutesa wabula mkwebaza wabaza weba rekuyamba wa antu weba rekuete kanga mwisiki kuruwa balala kuwa nebeda ange ulisiki enyini guno genda antu niwa kuatila majambia no genda wantu niwa kuba no genda wantu ulina ku na kuisanga obanga mbenti anga atategera apo chitegera tengo rusi yali musubi obugumikirizo obujjawa obale kuweleza hello bienci the lord dead bane muri muti aka nsubire mure bulonche nange jendi banange ba housekeeper muri mutya emirimu gibatwala gitya kafe alhamdulillah nafe abali Uganda tubala musiza kwa mulimu tya Mr. Manuel oli otya oli bulungi alhamdulillah naye kakati lwaki omwana wa mukazi mwamuzaayo nibonange nze kyayinza okugamba abakyala bannange baba wala bane muve ku bisajja bya Uganda mujje tukole anafiyayo mukyeyo kyekyo anaba muwanguzi kyekyo nenge bisajja bya Uganda bane mubasonyiwe mujje mukole kiki kyo obufumbo buli muki panange kakati omwana oyo lwaki mwamuzeeyo okutaso omwana omwana muwala kama asasire kama agumye mama wa baby tewali kyakola he panna yabasezi babula kyokulya tewalina sente kikikyo bakyali abantu nali manyi balimba naye maama alhamdulillah naye mwebe simanyi mwebe ne famiri yako mukama abasasire abasonyiwe kubanga kyebakola tebakimanye subhanallah ya rabbi kale bannaye mbalamusizaako sebo kyebaliko okulamusizaako olambugamba ki nze amanya wapita nemisima kuri n'okuva embalala soka kwebaza olw'emirimu gyokola nange webale nnyo webalire ddala okuyamba abantu katonda akuwa omukisa kubanga okola kyamaanyi nnyo eri eggwanga awaliwo puroguramu gye nalabye n'ey'omusajja yazze nga ayagala okumutwala eri wabamwebe nga oyagala okwogeraku n'omukazi we ya ima nabiyagi na iba nange ebintu si byangu banange ima omusajja oyo nga musiru nnyo kyokka omusajja musiru engeri gye yabadde alimu kwegayirira kyokka wuyo osazeewo n'ogenda kyokka omusajja n'akwefuulira mutayagala agenda kyokka yayagala omukazi kyokka alisindikayo ogwo naye banange abantu basiru bazibu
mukama katonda nsonga naye omusajja musiru talina magezi walaayi naye nga yayagala omukazi kyokka tayagala agenda kyokka gweyagala ogendeyo wabula eminsi eno nzibu ate n'ekirala kinalabye bannange oyo omukazi nga bwe mwayogedde kirabika waliwo bye bamukolako kubanga nze singa yenzi ng'amanyi nti ekyo kintu walaayi abantu basera nefuna chance nentula mu moloka eyo mba sisobola kuzza kigeri mabega nti simanyi engoyi simanyi biki simanyi biki kirabika n'oyo omukyala waliwo ekimuliko bannange ema ensi nzibu ensi nzibu wabula ekyamaanyi kusaba mukama katonda n'ateekaku ekisa buli kimu ne kitambula bulungi nga bw'onza oyamba abantu bambi n'oyo omukyala naye n'omuyamba kubanga kirabika waliwo ekintu kye bamukolako kubanga olabira ddala nti tali yekka naye nga bambi ema ekisinga ekyamaanyi nze nsaba mukama katonda akuwokisa akuwa by'osinga okwetaaga kubanga by'okola by'amaanyi akuyambenga buli kkubo lyonaagendamu kubanga tebibeera byangu ya yiyananga abaana abawala emama ogamba otya kasobede nti oli bulungi obula mugamba ate obale kutuubereza tunyumirwa nnyo puroguramu zo ate era nga tufunamu ebyokuyiga kati bannanga abaana abawala tukomboza oli kyeyavaamu ate nno kyakomyewo nakyo efamiry mbadde manyi wagivaamu kati omwana neeba naye mukama katonda bana abaana abawala tweddeko oli eno ate bw'ovaayo ate oyagadde mukoddomi w'oli kugabiri awo tebikwatagana omusajja bagenze mubasezi ate nabwe bugenze mubasezi kakati bannange ye ebiki ebyo ebiri mu Uganda omuntu ndooza asigale maama ng'ali singo kubanga oba singo ba n'emirembe sikuba oba oli awo osinkana kimuyiyo ekisezi nakisinkana ekampala ng'okomyewo ga bannange funya olufubuka olugagafu kumba otomedde omusezi ebali kutuweereza mukwano simanyi empeereza gyebaleko ema akatambi ako nkalabye bambi ak'omwana oyo oyo omwana baamulya oba kiki bannaaye omwana ono okoze ensobi okumutwalayo wakiri wandizannya akazannya akalala naye ng'omwana oyo tewandimututte baamulya bannaaye mama w'omwana naye muntu musiru tategeera kati n'oyo omusajja mwennyini ye muntu omusiru walaba mukazi wo kati agenze mu basezi muleke ofune omukazi omulala abakazi tebaggwayo mu nsi eno abakazi bangi kati laba kati ebizibu byaleese simanyi mwana oyo akyaliwo oba baamulya ema jja kunsonyiwa okubuuza tebampita asha ndi Saudi Arabia enanywa eyo siibye otya ensonga zamwewe nijja naati toka otubuulire omwana wamugjayo oyijja naati ye baamuloga bannaaye ayinza nokuba baamusaladde ekitambo sita ema wasuze otya mukwano wasuze otya bannaaye kansuubire wasuze bulungi ema ntiddemu naye ekirungi okyali mulamu kuba singa obadde toliwo tetwaliwuliza ddoboozi lyo naye bana abo abantu beetaaga kutta ne basaanawo bonna famire yonna yeetaaga kutta ne basaanawo kuba ate kino kisukkiridde ku kyaluli ndaba kisusse ku kyaluli naye abazaala tuyina ennaku bannaye abakyala tuyina ennaku
n'abantu bonna kuba n'omusajja banaye nga yagudde ku nnabyongo. Simanyi nakumanya. Aba bantu beetaaga kusaanawo, beetaaga kusaanyawo bonna ne bavaawo. Aba bantu babi nnyo, bantu bazibu nnyo, bantu bannange bano beewuunyisa, bakambwe nnyo. Kale banaye kino kisukkiridde. Beetaaga kusaanawo. Beetaaga kusaanawo kuba abaana b'abantu bangi abakyagwa mu mbeera ezo. Kuba omusanga n'otwala muntu nga tomanyi. Naye nga muntu mubi nnyo. Ku nsi kuno beetaaga ne bavaako. Beetaaga ne bavaako. Abantu ejjambiya yeeyaniriza omugenyi. Omugenyi olutuuka nti ejjambiya yange eriwa. N'okwasa omwana wa munno. Yo, bannange. Simanyi nakumanya. N'okwasa omwana wa munno ebintu ebitategeerekeka. Sima akwata akola ki, maama? Oh. Bannange. Emma. Bw'oba osobola oyo omwana tebamuzza nayo mpaka obulamu bwe tebamubawa. Bannange, mpulira ennaku, mpulira amazike. Abantu beetaaga kufa. Ne basaanawo. Naye nga Emma weebale nnyo, weebale kusiba mutima. Kuba otewaddeko okusinziira ku kyaliwo luli. Weebale kutuweereza. Bannange. Njagadde commentinga ku eno show ya Mutezi Mwebe. The other time, nagiraba ndi ku bunkenke nga nyombera kuli ngamba, n'omwana nga ali so reckless. Bajja mulira bwerere bamutemeteme, and again, ukizeemu n'oddayo. Bajja kulya lumu, bane be careful. Hey, nje naye kimita ebintu biba bya ddala. Anyway. Gwebala omulimu ogw'okutaasa abali mu buzibu. Ne maama, si byangu otulabisa bubi shozo nga tuli ku bunkenge nti leero bakulidde. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Nze Najjita Salama. Bannaye ebintu nga si byangu, ebintu nga byewuunyisa. Nasooka ndaba vidiyo ezasooka ate kati n'eno. Ne bannaye nze mbadde nteesa abakazi oba abawala kituwa eky'okuyiga. Bwetubala tunnasalawo osooka onoonyereze ku muntu oyo gw'oyagala n'eddala bw'omwana ye bamuvuubika emirambo mu kamwa. Nabye bbujje lino eritalina musango eritalina terimali mu dduniya muno bannaye. Nema mukwano kankusabire adda akutuuse bulungi era akomye obulungi naye nga yebale kutuweereza. Ne bannasiifu bonna obandabira. Emma. Webali kuweereza ssebo. Naye Emma, ng'oli musajja mugumu bannaaye. Emma n'odda ewa Mwebe. Webali kulabirira mwana wa Mwebe. Naye Emma kye mbuuza, omukyala mukyala wa Mwebe ategeera bulungi. Kuba ogambye ayagala kudda wa Mwebe era amwagala nnyo. Bannange, Emma, nze mba sisobola kuddayo bannaaye. Naye oyo omukyala abeeremu ku magezi kuba yalabako. Kati olaba nze yabiraba obulabi. Natya naye kati atolo ye yabirabako. N'alaba ne ku nnyama eyo ng'eri mu sepeti. Emma, weebale kuweereza, nsigadde nzonna matovu wa ne Saudi. Emma gyebaleko, amaanyi bampita Ashraf Kambewe okuva mu America. Nze kye ndabye ku eno ensonga ya Mwebe n'ono musajja ayayenda ku muganda wa Mwebe, ayayagala muganda wa Mwebe, ne mukazi we naye nayagala Mwebe, nti nze kye ndowooza nti ono omukazi we ayinza okuba nga baamukolerako emikolo oba nga baamulogaaloga dda kati yena n'aba nga tasobola kuvaayo nti ebyo ebintu bye baamukola bye bimusika ne bimuzaayo emabega
Ya, nze wenchiro za wenchiro. Wanzo kuwa nga mkorela kwe mikoro. Sige matuwa nzo kuwa mikoro joba haji mkorela kwa. Because omuntu ategeera olabye byolabye tosobola kusigalayo ate nga olabye omuntu azo kutasa gonoga muntu daye agenda kukima yongoyi kati engoyi gwe tusobola kugula ndala oba vuddeyo nze ye ndoza yange weebale nnyo Emma gwe muntu gwe twagala okyusiza ensi mu buli ngeri yonna otuyambye weebale nnyo. Ya ano yo mchara wabanga sazeo mwenye niti sabo muyamba soboro kufayo wambi muyambe soboro muja ya soboro kutaso ulamu we kubanga webitu soyo mchara inzo filu ulamu we kubaba liba chigwa muti baswala katiate oya baja sitegira ntoyo na ya jakolashi ajavako kubanika katiba inzo muri ya oba soboro musanya obulamu bwe katiba abasasewo muyamba mu muyambe asoboro okuvayo ate nono omwami temumudiza oyo omukyala temumudiza kubanga naye era enjogera yeraganga naye si muntu mulungi nga wa omukyala bagambye ayagala agenda akoleshe asinkane mama we mu muyambe yeyambe yamba agenda asinkane mama we tamanya olusi nabo bavirako obuzibu ekyo nakyo kiveewo emanu kama akowa mu kisa byonna byotuusaako engalo kyaba omukisa gwa mukama. Muganda wange Emma nkulamusiza ssebo oli oti eyo omwasize muti eyo kyemmanyi buba bukedde Emma banaye kyenyagala okwongera okujjukira okubuuzaako. Waliwo osembi okwagala otuweereza sitoli y'ono omuwala yali ako eno mu nyumba gye baali ba sente ezibula nga naye ng'ate omwami waawo akayamba sente. Omwana oyo yali wagalawagala nga tayagala na kuwuliriza wagenda we munnyonnyole nga tayagala na kumanya ye yafuuka ddamadamu awaka. Twagenda okuwunzika ng'ate tulaba kukubira amasimu agaakafuweke ti ate Emma bambi jangu ni mu mbeera eriko bitiko kondisoni gyenimu eno nga omukadi ya mbuda miasu ni mwasu wa mchigara jinga mulimu mkoko wa nai uyawuzi kila watata lewa nai wesoka na ujogi wana yato kuunzi kanga chiwagamu umundu chechitufu ujogi tuwa mgana eba na ye ulimu kwa generalist tibwa na hata inavya ina kweshimiri yeti inga ndiyego mbugamba nze kubwede bigamo vya mindika sanja katono na yeja bia katungono mwami mulangiri ya kaseba yeba vega ye wakaranga ye nena gendo kulaba nga asiri dagonze nga wali ba mulo kato hapo deti ya yomwalo yu wasemba wae kwanga yali akwega hili ugenewe inga hili kari yali yali mumbele nungi yali anywa umuchala mwisa bulungi nalomu atena ya galo mwepa nga kumbu gwegenda kulika sasi kukuka sasi lataina muna mwana mfamile yu ama we vale kutuweleza nga nsigara yunga henuleke okugwa wanenolo ma ima washo jase mkama wangi ima sasa ngobele na ase kugobele na nyonyonga wachulina ni hata umana afi wali wamulela omukozi zanga jipeibi kati hati wamuzeza ye wamwebe ogamba tunakusonyiwe ya mtuze kuchecha mtuze kubane vamulite ganze mpuri ya sora gumingiriza okumanya kusawe bileze chulo banange mpuri la bobi mpuri la obu nkenke wachi wamuzeza ye uli naraba vamu kwenjako sama nyoba vamu tuwa kitadara choka na ulambo wa mwati gobera na wasiri karo genda weka wana kula chitofa kubula mungu hova sisi vacha kulia tuwenga tutuchia sobola kula vanga tiri atuweleza atenga tukunyumilwa nyufa vantuwe Saudi pedanga ufayo nyo kubula mungu watu rwane ntaro na ye please fayo kubula mungu banja wakufako fako kwa ngo tuweleza ngo kwa ngo fayo nyo
okutumanya seba bifa mu gwanga. Eduwa maulida mulungi neba mpyo mwana terwachi wa mzizayo mkanda wange rwachi mulongo. Mulongo rwachi. Bakusinzi za manyo mwana neba mtu wala. Mama kulide naku. Neba nangu ema jiva liku. Weba liku edisa na iba nangu watu edisa yene yungu sisi. Banangu. Ivana ave kukunja wali ya bantu vema saka waho. Kumanga wanda kuli omuntu. Tumufanga emu mwana mwamu wa dea tene kukubanga gubari de. Kumanga zetewite kiri kikatiche java zizisiza yu mwana katino yu mkazi simanya yu yu. Uwaluri. Mama mwana katiru achiba zeyo. Achimanyi ya fumbi wa mwasisi. Yafuna uruwe na uruduko uruvayo hata katiba zeyo. Mwana kenyine mwumusizayo. Awana katingabu katingo yomusizi. Tijitaga na kubana mtu. Vitaga kubeda na boke yomusiko. Panaki. Zintidegu emote babangu mwana bivaridi. Zaba bantu sila banga kwa bantu bari ya bantu. Na hiyo mukama katunda. Chinagwa. Orwane taro musajia wa katunda banange. Tuka nemo basezi. Imaneda. Tebali kufumba katirira yeyo ni pakulia kubaba mingati basaga. Hapari ya bantu mputu asuziza neguru. People are not joking, kibanaki. Bantu ba serious, bari abantu nsina isirikiriza mu nseno na ebanaki. Emanze ngamba wentu omukazi bali bamukozeke mikolo kubanga wano bamuzikuririza omuntu. Awo yali ataniko wasobola okunoonya emiko ogundi embeere y'okudduka naye yakola ki? Yalemera ekitegeeza n'okubanga yalya. N'okubanga yalya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Banange mwebale kisibo, salina sifu, wabale kusiba mukwano. Ema mukwano, ugambo, tyabinzikiriza endala muli mutya mwenna ba mikwano. Ema mwebale otuweereza, naye bana empulira nga nze n'okkankana nkankana wendi. Naye kino kituwa eky'okuyiga abaana abawala. Bana ekyova olabanga abantu b'edda. Bafumbizanga abaana naye nga bamala kumanya famire y'owagundi eri etya, famire y'owagundi efaanana etya. Bano ebintu by'okwefumbiza bino nti omusajja mulabe ku social media anyirira nga tomaze kumanya buvo wajyazaalibwa wajyabeera wabula gwe n'ogenda bugenzi naye olw'okuba ayinamu ku ssente olw'okuba muvubuka mulungi. Bano tukyatomera nnyo. Naye mukama atusaasire. Banange omwana waffe Emma mpuliranga nti ddene kansuubira oli seefu n'omwana ali seefu. Naye famire eyo yeetaaga ate banaine amateeka nago bangambe ntya kuba na Uganda tetulina mateeka. Naye eyo famire badde yeetaaga okukwata. Eyo famire yeetaaga okukwata kuba balya n'abalamu banange. Mukama Katonda atusaasire naye weebale kutuweereza Emma. Wabula katusabe tulinde ege bigwera ku lwokusatu kubanze mpulira nga wendi nkankana naye bannaye abaana abawala twenoonye tumale kunoonya nga wa gye tulaga. Nsigadde ndina nsamba Rita wano Dubai. Ema nkwagala nnyo mukwano mubeere bu. Oyo musajja mukyamu nnyo n'omukazi naye mukyamu nnyo. Niwe kibeera ki? Muzadde asigala muzadde. Nze sisobola kudda ku musajja n'ekyawa b'ewaffe nga amanyi nti one day one time omusajja ajja kunkyawa era sigenda kubeera newe gye ngenda. Ate at least omuwala amagezi geemuwa agende yeetondere maama we, yeetondere abantu be buli gye yasobyako. Afukamira wansi asabe mukama Katonda mukulembera alyoke agende olw'okuba abazadde abamu babeera nga banyize babeera banyize. Mukulu waswa ogamba otya obulamu bulungi? Kyebale emirimu weebale otuweereza mukwano.
naye mwana gwe olwanye naye n'abantu olwanye n'abantu wasowe bali kuyamba we bali okuba n'omutima omulungi ng'olwaniridde abantu nze nkugoberedde nnyo mwana gwe nkugoberedde nnyo naye bananga bakyala tetubonerera tetubonerera ge mazima amatuufu nze bampita Mariamu okuva emeka naye waswa olwanyi olwanyi entalo nyingi mukwano naye weebala okuweereza weebala okuyamba weebala okuba n'omutima ogwo weebale nnyo weebalire ddala mwana gwe naye mwebeye z'ensonga ezize za kika kya waggulu nnyo asigadde amanya n'eddoboozi bampita Mariamu nkolera Mecca mu nsi gye bayita Saudi Arabia nange ombuusangako ontumirangako nkugoberera nnyo soozo z'okola zinnyumira.